nazzikuno bajjajjabafa okwejjanjaba n'abantu baabwe baakozesanga eddagala ly'ekinnansi. Ebbanga gye lizzenga lyeyongera olw'obuyivu n'okuvumbula kw'eddagala ezzungu ne kifo eby'eddagala ly'ekinnansi. Dr. Grace Nambatya akulira ekitongole ekivunaanyizibwa ku kunoonyereza ku ddagala ly'obutonde mu minisitule y'ebyobulamu agamba okubalukawo kw'ekirwadde ki COVID-19 kwazuukusa eddagala ly'ekinnansi. Ekyatukosa ng'ensi, abantu bangi bwe baategeera nti obutonde busobola otuyamba, abantu ne beepakira eddagala ne bakola batya, era okubola abamu ne batandikira ddala okukola nga bizinesi, era ne tulaba nti okupakinga kwekuli kulungiko kati. Wano waaviiriddeyo n'awanjagira abakola eddagala ly'ekinnansi okufuba okulaba nga bakuuma obuyonjo n'omutindo. Tulina bannaffe abamu bali mu bitundu nga tebalina na toilets. Abantu ku highways basi eyimirira, abantu bagenda mu nsiko naye bafuluma kuki? Eryo nyini eddagala lye twagala. Agamba abamanyi eddagala lino obuteetuulako. Ye asset yo esinga n'ekyapa ky'ettaka. Kugamba nga tolina ttaka naye ng'olina wano, jajjawo yakulekera knowledge eyo basengaawo naye nga togikozesezza. Wadde nga ssente zeetaagibwa nnyingi okulaba nga lyekenneenyezebwa ku mutindo gw'ensi yonna nti bakoze ekisoboka okulaba ng'oluvannyuma lw'okukeberebwa mu ggwanga, gavumenti yeetikka eddimu lino. Abeliva ewaffe ewandegeya ewali very simple, wosasula 10,000 gyokka ate ligenda mu sisitimu eri egenda okutwalako ssente naye nga gavumenti yeziteekamu okukebera okulabira eddala likola naye ludungi. Kati baakunyweza enteekateeka y'okulaba nga batendeka abakola eddagala ly'ekinnansi okubongera ku magezi ge balina. Tulina abaasooka okutraininga ku bagiyita practical assessment skill pass book, abo baalinga akasabu kanyama baasomako bate wasomako, naye tulina bano abakagraduatinga bo nga level yaabwe yali wagguluko, era tugenda kwongera emisomo egyo nga giyambibwako directors of industrial. Era balina enteekateeka okulaba ng'eddagala lino abasawo mu malwaliro batandika okulisemba abantu okulikozesa. We tutuukira mu 2024 nga bingi bye tutuuseeko, ng'era tuli kumpi kutuuka ku mbeera y'oganti ojja kugenda mu ddwaliro omusawo asalewo okwongerezaako eddagala liri. Kati ekiriwo right now kubanga eddagala teririna nnyo biwandiiko birala binyonyola musawo oli yatendekebwa okujjanjaba ng'amaze okwekenne. Ng'ali wamu ne bannamukago bawanjagidde ebitongole na buli muntu ssekinnoomu okubeegattako okulafuba n'okulaba nga bamalawo emiziziko gy'eddagala ly'ekinnansi. Kitukakatako gamba bana process tukole ki? Tujanguye kubanga tufiirwa bingi ensi zijja zaagala otuyamba, UNDP baagala otuyamba mu mbeera nnyingi, ebyuma ebikola eddagala biki, naye bw'oba tolinaawo ezo regulations tosobola kufuna buyambi obwo. Tulina okulaba nga eddagala lyaffe tulikuza nga tulikola lituukane n'omutindo ogutegeerekeka lituyambe oluvannyuma naffe tube nga tuyinza okugamba nti aa mu katale kano ketulina ka East Africa ne Africa n'ebunaayira. Nze waliwo eryo lyonna bagambyeko omuntu nali muwona alitwala mu America. Okwogera bino babadde beetegekera lunaku lw'ensi yonna olw'eddagala ly'ekinnansi olunaabeerawo nga 10 omwezi ogw'ekkumi ku University e Makerere. Andrew Kagwa, Agafeyo, Spark TV.